Ate mwatu weyongedde okubeerawo vvaawo mpitewo wakati wa jeno yoweritibwa bura Museveni ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba ku nkozesa y'omukutu ogwa Twitter. Muhoozi alabudde taata we n'amugamba nti teri muntu agenda kumulabula ku nkozesa ya mukutu gwe ogwa Twitter kubanga ate ye musajja mukulu. Ku mukutu ogwa PROJOURN Media tuba tuyingidde wotu kuwe update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba so kanga video no jilikinga ate mwatu nobanga ate ojiwulira mpaka lwegwako olo no commentinga endowoza yo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, moli big nyomwe bali kubanga ate kumukutu kwe moli erange sawa zino mwatu jeno Muhoozi Kainerugaba avude yo na tegeza nga watali muntu yenna okuli ne kitaawe agenda kumugoba kumukutu gwa Twitter kubanga mbu muntu mukulu yetegerera. Kino we kijjidde ng'ate mwatu omukulu otibwabulwa yavaayo n'aba ng'ate ategeeza ng'ono bw'agenda okuva ku mukutu ogwa Twitter ssaawa yonna olw'ensonga nti ebintu bya Twitter nga byononera naddala erinnya lye nga yetibwabulwa ate agezaako okwonoona engeri gy'azaakolaganamu ye nga ye n'amawanga omuli erya Kenya n'amawanga omuli nga Rwanda n'amawanga ag'enjawulo olw'ebigambo omukulu Muhoozi byavaayo n'ateeka ku mukutu ogwa Twitter yali asikudde n'olutalo wali Ethiopia. So ebintu bino byonna bize ng'omukulu ono teri amukuba ku mukono teri amugambako na ye ate tibuhabulu olwavuddeyo n'alabula mutabani we n'amugamba nti waba tweetinga ku sports tamuyinaako buzibu sports n'ebintu ng'ebyo ebya fashion tamuyinaako buzibu naye ensonga z'eggwanga n'eza politics n'eza amagye asooke azeesonyiwe. Omukulu Muhoozi yalinga akitegedde era n'addamu n'asinkana kitaawe tibuhabulwa n'amugamba asooke awumule omukutu ogwa Twitter agwesonyiwe asooke veko na yate mutabani we amwano kudde n'amugamba nti teri asobola mugana akuba ku mukutu gwa Twitter olw'ensonga nti ye yetegerera ate muntu mukulu ensonga ekyakutte wansi ne waggulu wakati w'abana ababiri olw'ensonga nti tibwabulu agezaako okumuteekateeka atere amutuleetera era gye tugenda omugoba eno mu kwesimbawo naye nga tulinze tulabe ki ekigenda okuddirira wakati w'abano ababiri bayinza okuba muwa mileage naddala mbantu bamutegeere nti naye gyali naye ebintu byonna bisoboka politics bwatyo likinga commentinga hero subscribing ku PROJOURN Media.